Ngabuli jo tuli ku Ugandan Lifestyle mujebale kuje mukwasaganya kansubire mu lulunji nyo nja kutandika nokwebaza nokutendereza bana Uganda mwele kusupportinga our superstar the biggest property mu comedy je twina mugwanga wano action ba international comedian babiri bokka mu Uganda wano twina Kansime twina nono msaji okuva mu Mbokolo bamuyitani Salvador yes onakulalo Kansime yegase ku Masaka Kids neegare ne kwedi Kenzo nasolo kubanga hitting 1 million subscribers nabagamba basabu yandwe zikubera bazibwo okufuna ku internet kuno era basabu bano mtu wa subscribing ku channel yebo ino musamu chitiba chovala basamu nya chitiba okubanga mu subscribe nze ku channel za fe ya Ugandan Lifestyle Dependable News nenda la zetu ina mukozo mulimu gwamanya okubanga mu subscribe nze ko tubebaliza dala nolecho wa mu support zo muchalo no ne muwagira na hitinga basabu akakadika mu kitegeza tuweza abantu bameka Kenzo ya sokayo mazake dzinedako kati ne Kansime na da Kansime ono muzanyi wa comedy eranga skits ze ku comedy ze muku skits singo kwera viewed abantu bazira banga bo chulira comedy azanya wa luzungu kitatya kusanyika mana Uganda chovula bo sanga ne market afunye ya manyi nyo because e comedy wa tambula ensi yonna bana Uganda abali WhatsApp ba ma Uganda abali modani ne bana Uganda ababulicho bona basodo kubanga aba mugobera am supporting ani amulaga love eri yaddala omuntu jiandalaze omuntu we so mugozo omulimu ne muwagira Kansime era abantu nagenda ku social media ne yasanyuka nyonyo ne ye wana kule chemukoze na abibaza ati banaye musobodo kufuka family jali ne muzimba ne mujja mu Kansime mu kyalo ne mufula Kansime wenja olo so mu supporting ena abala kati kwenda baddaka walabi kagenda kwitinga emilio ni bamuita yugi extra comedy ndoza ene yali King Kongo so far na bomba supporting ze mwongero ba supportinga nafe mtu supporting tuhitinge milioni hiyo mpola mpola tujaji tukako so fa mtu wagide tunako na fwe tuli tujja so na bala bana yoga na mgende ngamba wagide buli gomla basembe denge mu pushinga ngakuba akakande ngatugenda kuchirela ukitegera eh ngana fe sokwe kana kana ba diamond abaino obukado obusatu